chenjagala njagala kugera mu Burundi si mu bubi songa zo mkodani kavuma alumirize ali best man we William Ssennabulya okusenda senda mchala wena nalule Mildred namukwembaga makeke ziranze oluvanyuma la Dani okugenda kulutika lubaga jibabagatira azule kitofu Wabula Dani akafuboka yetabyemu nabamu kubasanze kwekelezi ya lubaga. Tekakirizidwa mbanda maulire. Era oluvanyuma lwa akafuboka no atubulide. Ndi kituufu wili ambamanyi. Era nebakizula nti munadini. Asabise ekiwa mirembe. Kitegereke senti ekiwa mirembe. Ssennabulya. Asabise uli lwakuna. Wabula Dani nebamusubiza okudda kwekelezi ya lubaga. Kulwa okubirwa sabiti eja. Nga bafunye bulungi certificate. Era gokugatibwa kwabano. Kati Dani ategeze zanti siwa kukowa kubanja bintu bye. Bia wabazadde bannalulenge bilabo. Bwe yali amwanjula. Nze suitcase yenu zina jumbo ya mbembe. Era mbembe ni majiki kala jasi ngo kwa gara. Sina kwa gara kala ya pinki. Mbembe ya tuwa umenge kwiti sabili mutani. Ya nili kumbi ni mako mkona ati manu nye mungu wala batuke muso. Kukoja. Dani kwa mungu bagani. Wakati chichacho ukiranga wa agama kiafete miyo. Dani usaidiye. Agama nti encha kulwa mukaaga ngabo yasubizibwa wakubukereza nkokola agende kabo wano n'ebintu bye wabula bo aboluganda lwa nalulenga bakulembeddwamu eyeyise kojjawe Mawanda Hassani nabo bawanda muliro kubanga bwe mambate bakufunga bibi nga mwagala kwa okalamini ebyabu obadde ne byaja ngaza kya bitwa osegu fina tukina mungu oleza na mungu ngaza ne mvi ngabo omuntu omukulu n'oyo ebintu ebi Mawanda agamba nti mwala wabwe yali agumira bizibu bingi nga akyali wa Dani nga nebimu ku byo tebitotolekeka. Ensonga nnene kavuma yali ensonga bbiri. Emu emumbumuko ekitambo. Ayina ekitambo? Yemumbumuko. Wabula ye Dani agamba nti ketonye obaka gwake bano bakumuwa ebintu bye omuli dining seti y'entebe emu tanka wamu n'ebirala. Njagala bintu bye natwala ku buko. Kiraganga ekiweebula oba kindaganga omukopi oba kindaganga aswaza saidi eya maama oba aswaza saidi yange naye nga ekintu ekyo nkiyimiriddeko bwe ntyo kyokka bano ebintu Dani byagamba nti abanja bagamba tebayimanyiiko aleeteyo vidiyo akavuma tugaze wa Florida mwezi Kavuma alese nte, kavuma alese saibu, alese ntepe. Ebi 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 kutakura ni kuwala katana. Biso kuno kuwa kumutuwa kwa tata kumi nita. Wana ni mbibu mtu kiteke mo, kukuteke ya mfumi itiliza. Kuwanga mbisi kibuwa watu wangu ya wasi mdangama, nzenabi mkupa na mkazi wangu, nzenabi na kura wili. Ate kina kubiyo ino kuchima yu, we mtu wako na kasimo. Napo kazate mwenu kulia kama nye ngako zanuwe kuwa. Aboluda lomwala nalule elaba tuwaze nebifananyi. Ebilage bintu wa muko Dani bialeta. Ngabaga mbanti tebiaweza na mituwala atano. Kubane tanka Dani jayogilako. Elimu bigambo bugambo. Mwakono kwa minibate ni training ili yuri mbuke ya kateo. Ya kateo kwa atana tizo kuhimba. Mwakilibia mfe. Semu kakuma himba kuhimbi. Mwakono ya kala kuhimba himba. Mwakono kwa kateo kuhimba kuhimba. Balabudde Dani obuteeta ntala kusala lugudu lwe Kabowa olunaku olw'enkya kuba ekinamutuukako si wakukyagala. Abazadde mugenda kutuuka ekiseera mu ekyayise omwana bakugatundeeta mwani agantaitotawa kubanga mukola abaana baffe ebintu ebikyamu nnyo omwana afuna omwana atukisa akakyasobola kubeera nawe. Ekintu ekyo sisobola like kikkiriza ab'okukyalo kubo. Abekyalo okukubwa emigga ate gye batanoonya. Mawanda agamba nti n'ekisambi ky'ennyama ekyaleetebwa ku mukolo baakijja ku nte eyasalibwa ku mukolo gwa Nalule kuba Dani yalina ssente za kugula kisambi. Bannaye kino Katonda ndaba bwemba nkwaliriza kavuma mbolereza nze nasala ente gyetwala ku mukolo gwa Nalule. Niwe mwana yangu wa amakanzi kakujja na mwana
na nitisanga chikakuma chaleta tachirimu na chisala kuni nchuguweku na zena limu stoka na chikite mbantu kwa kumachi ya lina abazadda abadi ya bandaba embele ni waliliba tuseka majikola abadi majikoze kuno wikawo utaswara. Choka yeo mulungamya w'emikolo Salongo Jimmy Lusiba agamba nti nga baba lungamya w'emikolo bateka teka bulungi abagole era ne babalambika n'entambuza y'obufumbo kati bwa baba omwana ono sawa ndani akakane akumba ekitiibwa ky'omwana ono mukyalo oli amusuliwe bayite mu mitendera mu buwangwa ndani bamuddiza omutwalo we n'akasiimo ke okiwulira asobole okuddayo yeetegeteka oba anoonya mukyala mulala. Wabula Lusiba Jimmy kino kitadde ku mirembe ekigenze gikyuka. Singa yabadde Ddaani ng'afunye emirundi, Ddaani yabadde tajja kwatula. Yaliba emirundi tubeere mu mukwano gwaffe ogw'ekimmemme tetugenda kwatula kubanga eno emabega wamu kyemba nkusanga yanjula dda naye mmwe abawala ag'amagezi temugalira. Kati ekirindiriddwa lunaku olw'enkya oba Ddaani anaakwata ery'e Kabowa okugenda okukima ebintu bye. Lindirira ekitundu ekyokusatu eky'emboozi eno. Kiringi Moses, Delta TV, Amasukuru.